Yange yenze Kakobya Isaac aka Emango Isaac omulema. Kati ekituleese wano n'ekibiina kyange ekyabalema leero katuba tuze kulaba Mwami Balamu netaliiwo, naye ensonga yaffe etuleese, twali bali balema nga tuyimba, tuyimba mu bidongo mwe tulya endongo ne bagiggala, era nga tuyimba ne ku bivulu bya Balamu, okitegedde? Naye kati okuva we batuggala, okulya tetulina, ate tuli bakuziba NRM, tunoonyeza NRM obululu okuva emyaka gyonna nekusibutali batumanyi, okitegedde? Era tuli bubi, batugobye mu mayumba, school fees, abaana enjala ebadda, amayumba batugobamu, ne mu nsawo tetulina kasente, okitegedde? Era tuze Balamu atubireko, atuse obubaka bwaffe eri omukulu oba yenna, omukulu yenna oba naye mwenyini atuwe obuyambi, tiyatutuyambye, emmere tetulina, amayumba batugoba, tupanga. Ndi Rebecca Jotham. Tuvudde Wandegeya, balema be Wandegeya, kuloti Wandegeya. Naye mwana wange, tuli bubi okuva ku butono yatandika, era eriko COVID yagenda okujja yatusanga tuli bubi, naye ate embeera nayongeramu bwongezi, otegedde? Ono byayogeddeko era tebifaanaga, tebyawukana nnyo na byange. Tuli bubi, tutambulira ku ngaali, naye obugaali bwaggwako n'emipiira, otegedde? Tutambuza miggo, migo na bugaali, naye obugaali tebukyatambula. Batubanja amayumba, batugobamu, otegedde? Emmere tetulina, family tetulina kyetuliisa, tuli bubi ne mu financial tetulinamu kasente konna kubanga ebintu tebikyatambula. Tubadde tusaba kuyamba okuva wa Mwami Balamu oba atutuuseko kikwatako, atutaase, naye tuli mu mbeera mbi nnyo. N'omukulembeze waba atulaba, atutaase, atusike ku mukono, batufuneko kyokulya ne ku sente tusobola okusasula ku mayumba, kubanga tuli bubi nnyo. Embeera gye tulimu mbi nnyo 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 nnyo, n'obulwadde tuli balwadde, otegedde? Kati nze mbadde mulwadde ennaku ezo, olaba nalwana, naye nga ndwala kinjala, otegedde? Endwaza. Nyaga ngenzimagala Julian, tuwagidde muzeeyi ebbanga lyonna, n'ensonga endeesa wano okula Muzeeyi Balamu, ndi bubi, enjala ennuma, enjala ennuma nnyo nnyo nnyo. Abaana enjala ebaluma ewaka, abakazi banoba nebagenda olwokuba nti tewakyali kyakubaliisa, mayumba batukubamu, kati nze nsula wabweru. Ate ekirala, ensonga esinga okunuma, ekintu ekitegeeza okwambala enkofiira ya muzeeyi wano, abantu buli omu akuyisa ng'embwa, okitegeera? Kati naddala kati oluusi so neyazika akagali nenvugavugamu, naye osanga ababodaboda, abamotoka bagala kutomera olwokuba enkofiira eyo. Naye nze nasalawo nalokoka, ndi wa muzeeyi, ebbanga tumuwagidde, naye embeera gye tulimu mbi nnyo, tulina kyetulya, tuli bubi, kuba ffe twali tuyimba, twali tulya mu bivulu, naye tetukyalya n'akantu n'akamu, bivulu babiggala. Tulina muntu gwosobola kugamba nti waye mpayo 1,000.